Andi katika nkubulire kino. Namugamba okozesa omwana oyo. Naye ndidda wano ne nkugamba. Oyolekera maziga. Oyolekera maziga. Okitegedde? Omanya oyo kuli 7 yaina mu embeere okozesa abantu. Yee! Yavayo wano mwana muono ne dakatale basajja bamukwana bebayetegese balinga abali mulavu bali awo kumalira abantu obudde oli ku mwana wa muno omumalira budde bwe wemola mola naye tomuwasa abawalo bamanyi bawunga nnyo nga balabe ba celebrity bano ati nkubuulira ne kukivulwa ajja kukaaba yafuse mukabi katukupangise nina kampani ene zika abafu. Kuri sevanizi mukwano tikasente tukagabira ddala okukaba mu sesoni yokumacha kumufu ebaye ebiri nenga mukivuru njya kujaze kideta maziga ndabe kuri siteri tibula baraye buze baji. Dino lisita litibula. Uganda byogere kuoli nyanejo sinziro kubate ngo tulaba of course kwa miyamu chitundu cha pecho kubiri ne kavuvini kayanja tugeza ko kubate tutambula mpola ku nsonga ezigezeza ko kubata zitambula mu ngeri emobe endala ngazi kwa atano ne wali nze kakalaamu the answer isa ali ku kamera na of course bivo gani kanacho ethe product tutambula nabo kanya pound shop so tutambula nabo abatu 72 abija mu ngeri ya USA tutambula ne aj America komo alomba dua sangi basalize nasa na kabulengwa of course tutambula ne banafa ba Almad Bimflex company construction company Uganda Limited ya nabu tutambula na bazimbanga bakwese nkola ya kalina then kavini kayanja anonya ba maidi nga bali ku of course nga bagenda mu Saudi Arabia kwate abacha pacha pampola okukola usuru kwate ngo munonya ko kunamba eri waswa screen yao na anoso kwate nga kuyiza bichi bigeza ku kwate nga biga tampola mpola yomu kwabo abali mu World Cup yageza ko omuzinga akaguba kubye yageza ko okuza ku senti zina bagagaba ma company abenja ulaombe nalinga nabo emisindi je bakunyia mizibu ne mwagwa mumbi baba kwati solving echo ne tutula nabo abali ku project yenti government ya weva match je kubia umukono na ye tubateke mbirimu emirala oya abagize bwati tumalirize bwetuti echo ne tuchikrozing kali emiranga ne maziga gakulukutira ku mukuru abayimbi benaku zino bo muri kuri 7 izi msajja wange kuri 7 kawesi si byangu nakamuna katono kubanga mukusoka yasoka na ulomira wali lijuzi ku TV ne Anatelia kusanyuka deni ola ejo ageze bamugutula tiyagasa ujina ali no kuatagana naye actually nga tuyino kola ku interview nga yetegekera show samufunye bwana kuri 7 izi abadde mukodomi wa oba abadde abera chi mutabani wo kumuwalao bisha kash na wali omwana tayina wali mwene embera yonna andi katika nkubulire kino namugamba okozesa omwana oyo naye ndidda wano ne nkugamba oyolekera maziga oyolekera maziga okitegedde omanya oyo kuri 7 yaina mu embeere okozesa abantu yee yavayo wano mwana muono ne dakatale basajja bamukwana bebayetegese balinga abali mulavu bali awo kumalira abantu obudde oli ku mwana wa muno omumalira budde bwe wemola mola naye tomuwasa abawalo bamanyi bawunga nnyo nga balabe ba celebrity bano tegera nevayo wano ne nkugavu 37 zibwo ba wemola bwemoze wetondo ve ku mwana ono tomalira mwana wa bendi buddi bana abane myaka emito bwa jono na jikolima kati je jikubonya abonya kati che nkubulira omusajjo omukuru yandi bademo ololo okaba chi ati kati kan kubulira na kino oyo musajja mukuru dress 7 myaka ja bade mu industry lwachi yandi badaka abakati drop tadi yo chibuduru kwecho lutuko kukabya ndema mukubye tiyagasi mu town ati nkubulira ne kukivulwa ajja kukaba yafuse mukabi katukupangise nina kampani ene zika abafu. Kuri 7 izi mukwano
akasente tukagabira ddala okukaba mu sesoni y'okumacha ku mufu eba yebiri kumacha onga bwakacha nti wabo wabawo abazukuse abakungu bazimwasuze mutya olwo noteeka mu wowe mama abadde tagaana kumperera ku somero obeerawo walimu omwana wewaka bantu tebakyayagala kukaaba okuweesa omufu ekitiibwa okitegedde mukwano katukuweeyalinga okuweesa omufu ekitiibwa kyebiri mu sesoni y'okumakya emisana wabakabi babangi bagaba mutwalo bayambako buyambi olweggulo wano nga tunnyuka kiba kyesatu mubaamu abagenyi abakulu abazze okwogerera ku mufu balina okulaba nti abaana b'ewaka mulimu abakaaba tukwambaza n'akasaati kali mulekwa neweesiba n'ekimyu ne omufaananyi gw'omugenzi n'olyoka otusimbulira emiranga andabikidde okukaaba obulungi ebyese tozimanyi vino homuzi alimo ku packing akukaba alimo oyali katale nyo evanizi hey. Ali katale nyo vino homuzi zino nya bakabi atulide talent gwe buli kimu agenda kumali atatanda atemufira ko gwe byakola bikusanyusa abereze ba Uganda byogere ayaya byakola bikusanyusa oyo mwana kuvaro yakozesa Nadda ntumuka oli muko wa foli yenu nga totegerekeka na yawo woze wocha ebidiri do birabye nenga kuri 7 ze yandikoze bwatyo kati gambuze yani chemba de gamba nange nti yomu wala yete yavayo na bagamba yabagamba chi ati kati kankubulire kino omwana wafe tumubuza agambo yeje kuleba omwana abana batopa kolima mwababe molera ko mubemolere ko mpola yagwa katalika ati kati kankubulira aliwa Omwana wa mukozesa tetumulaba nkonga performinga nayo wantuona. Omwana yakola n'ekivulu kye kiri ekyokwesiba ebigoye nga ddiikuula n'otali nnyayo. Kuli sevani zikatonda tali kusonyiwa. Kobolira. We yayimbira line oyesibye omugoye n'otali nnyayo. Tetulabanga kumu adi kubulide bajja nnyo ne baagala abaana bano okubafunira ko fame olw'okuba wali oguddewo ka TikTok account ononya kusitula ajajajaja kine kya kusitula kikutwala mu funeral home nze nkubulira yakakoma okukaaba Gora wazabi wende. Chema yita kadama guliba gui. Toza njira kadama. Linata hata we wali karufini kayaja. Zasese. Omurogo wako nona kukamba antia. Nikuliseva nizajia kumalida mufino omu nga akabideyo. Bamu heyalinga, baba heyalinga, nze bampake sente nga yala zinkubye. Nakaba museso ni yarwa gulao. Chesatu. Chesatu. Mama! Mama muteka yao. Haba deta ita kubantu. Sinwe ruemozi. Omuko kuve jama ni chababuza. Is at university our best institution fees yakoze kubyo oyo wa funeral home aweza bukola kitibwa oyo akabe nyo oyo akabe ku university institution ya ku mikolo jembaga nga samula bachi mama abadamu werera nja kumuwerera naitaka abanyaja fune ekizibu ne bavuga oyo wa funeral home gwe buli gola bane chimyu ekinene ali kuchesa tuyamba yamba dola bibiri ojitegedde mukuru jangu okabe kubafu sente weziri amazigo gononera buli wo pulizendi nze buli wo tuso otonyeza maziga ani nkubuli debi wala bikolima chikatonda chata kuwadde kubera na mukyala waka gwe nobera kuono bwewe yogereza kuono bodda kuono abana babendi obono nera katali Bazani Brownie. Yali kuzani Brownie, bizani Brownie yagana. Ana haberawo kati ona nganye, wifura ngali ke chizibutu. Tukutwale ku nkazi. Twaba situlange danga bona aganti embuzi ye eri awo naye wa embuzi eno kanjitwale ko kunome. Che tuba tukola mukwano.
Kubanga tukulaba obu. Ekirabu lirwagwa. Ani nkubuulira bwabeera n'abaana baffe eno bwe beemoola bwe balinga abeekisinga bwe bakola bino. Muganda wange oli mu kuyoola bikolima ate nagamba nti ani nkubuulira nti bwe kiba kino okiriko tokitegeezezza naawe mwennyini ogenda kukomekkereza bubi. Asaba ffe abakoba abakadaama tomala gatwepankako. Nkutidde. Kuli sevanizi. Ani kubulira, si kutyoboola, kiki yali akola eno mbaana baffe. Omuntu abaana yeemoolamoola naye, ngati andeetedde ekimuli, mbona akola kino kitowasa n'ova ku luggya. Ajja kuwasa naye akyali. Ati ka mu mbeera bwedde. Ate yali alumiddwa ku musota. Mugulwa. Yalinawo muwala we mukazi we Jamila. Talina naawe. Ne bagwayo abakazi abali mu Uganda wano bamanyi. Tukuwasiza omukazi mukulu. Okitegeera? So mu mbeera yonna kuli sevanizi. Aina show. Era ekintwala ne mu show ye. Kumulabanga. Omanyiza anoonyeza. Nze anoonyeza fino omuzi abakaabi. Nze ejenti wa fino omuzi. Waliwo omukulu omu yangamba ti waikayanja. Twageza eri okulaba ebbeeyi y'abatuziikira ne batuseera. Tuzze ne kwenewo omu endala era gy'oli. Tebamanyi nti nze ndi ejenti waabwe mbawa bakaabi. Mukulu, abakulu bansindise. Abakulu bansindise nti ojja bakolera. Naye nze kigamba nti omwana ate n'agenda performinga ku show ya Chris Evans. Ati kati nkubuulira kye twetaaga lwaki ta performinga walala? Ayimba ki? Eki? Enyimba. Ejje yali amwagaza ki? Amuteekeeka. Tujja kuwasisa omuntu lwampaka. Tozanyira ku baana baffe. Ngenda kubeerayo kukundi ye. Kusho. Ndiridde kulaba gajjulujjulu mukaabi mulungi. Omanyi waliwo ffe tubeera nnyo eno mu bbiya mu bantu abaseka buli budde. Ayayaya ati nkubuulira nti okulaba omusajja akaaba lwaki tosasula kumulaba. Mukulu ngenda kubeerayo mazigo janago. Bagambye ayita ne kaaloobu. Ayita ne kaaloobu muba mutandika wano. Kakati mu ayayayaya eriana litibula gwe tolimu wadda kuvumbavumba ng'omusajja computer misuwinzi ku mwana atibula ogenda nakukaabira ku so kulisaabanizo ojja kukaabira ku mmere naye nga mukivulu nja kujjaza ekineeta maziga ndabe kulisita eritibula banaye buze baagi lino lisita litibula wanu iti wano oyo musajja yakubanga oluyimba lumu omwaka ffenna nga lwe tubeerako naye kati olwaleero yes naye kati olwaleero bwe tuba tusasulira maziga sebo ngenda kusasula njijja okulaba kusita bwatibula kati munanga abakyala ze bannemi tugenda kujja n'obutambaala sebo kati okuli sevanizo manyi kyogoda mumuyambe mumusibenga wano akatambaala ng'ebyana bino ebita eby'essomero entambaala ng'ereebe eta wanata kuba saawa yonna musuubira okutibula ate kukudaala wa maama gwe bwoba n'omuvubuka watuuludde bw'atyo naye nga buli intavyu yonna ne bankuba ekikono gisiti duloopu maama bamusibe akatambaala wano nga bino ebyana bya nassale bayisa wano mu kituli akatambaala ebate tugenda kujja ssebo mu bungi tugenda kukuwagira okubaaniriza oba n'okubebaza n'okubaaniriza yati kulaba ku musajja.